bayita ab'ekiboggwe sijja kimenyawo abatulaba ng'oli wa security tulinamu abantu si bonna naye tulinamu abantu abaki ab'ekiboggwe so abantu abo ab'ekiboggwe abafunye okutiisibwa nti obuyinza bubavaako be baleese embeera ate kiruma nnyo bamwino ono abadde mu gavumenti ebbanga eddene tasobola kulowooza nga bo bwe balowooza bano abaana batula n'okutuula kyova owulidde omusajja ono abadde wano Kasaato agambye nti bakuba nga tebaluubirira ne gwe bakuba ayina omubiri oba omusaayi bo balowooza nti ekintu kyabwe balina okukola kye baagala ekintu kyabwe naye nga ne batamanya nti naffe kyaliko ekyaffe. Pozi Honorable Ssimbwa oyogedde nnyo ku poliisi Ekibogwe kati ate arrests ezikolebwa amagye nago ne gayisa obubi bwe gatya nakuwadde kyakulabirako poliisi tekirina nkizo gakyaplayinga ku njuyi zombi tekirina nkizo ne mu military tekirina nkizo ne mu intelligence agencies tekirina nkizo olwaleero abantu abali mu intelligence tebagendayo kukola era n'obusobozi tebabulina n'obumanyirivu tebabulina ne bagendayo kubanga omwana w'abaguma amaze okusoma tulina omuteeka wanaatuula wabyarugaba tulina omuteeka wanaakola ki sigeza ku byarugaba ng'omuntu ayinza okuba wa Ssimbwa ayinza okuba wa bamwine tulina omuteeka wanaatuula mu intelligence n'osanga mu intelligence omanyi waliwo ebintu wagambye kosooke nange waliwo ebintu mu intelligence ebikolebwa intelligence ekwata era ojjukira twali wano ku TV nga babaka ba parliament bali ku safe house nimbagamba mu nsi yonna world over ekintu kye bayita safe house gye kiri mu nsi yonna naye enkozesa kati mu intelligence ne bwoba osindise wa intelligence kukwata Kasaato siraba lwaki nkwata Kasaato maze omuyita mu kibiina azze okungoberera ne mukuba empi mu maaso g'abantu sirabawo ate kye tuyita intelligence saba lwaki nkwata Kasaato ate ne mutuusa embuya ne mukuba ekifaananyi ate nenkireetanga obujulizi nomwambaza ebyambalo byotamusanzeemu singa intelligence yekola ekigambo intelligence kitegeeza abantu abakola mu intelligence balina kubeera intelligent kati ate abantu betuyita ba intelligent bakola ebikolwa ebyekisiru ebitali intelligent abantu ba intelligence abali intelligent bakola ebikolwa ebitali byaba intelligence ebitali intelligent so ekyo kikulaga ki nti gavumenti yaffe etuuse mu mbeera abantu baayo bennyini be bagenda ogisuula kubanga omuntu bw'anaanyigirizibwa n'atulugunyizibwa kiri mu butonde bwa muntu okwerwanako kiri mu butonde bwaki kankubuuse mangu ntukeko ku b'amawulire kuba byogambye byonna okugenda okukwata abantu kati waliwo ekyokkuba kifuuse baana baliwo kikozeddwa mu nsi yonna ku bannayuganda bonna naye kansibire ku b'amawulire ab'amawulire bakubiddwa ebitagambika emabegako eri bagenza bakubwa ne babeetondera waliwo Lwanga tumujjukira yali wa WBS nakati yafuuka mulema obulamu bwe bwonna akena n'okufa yafa akena yebayo oliyo yalugenda waliwo ani ono gwe bakubira wano ku Wakisekaawo basiri abajasi bennyini nga bamuwuula emiggo bulungi kati bano be bannamawulire kino naye bamuyita James Akena naye James Akena kaakati waliwo bano ababadde ekkololo nga bagenze okulusaka bagobera Bobi Wine atwala petition ku UN poliisi yabaddewo military zazze bbiri ne zipaakinga bw'onoofuna ekifaananyi ekyo producer okimpaako military zazze bbiri pick up ne zipaakinga olwapaakinze wali ne babuukako ne babakuba emiggo CDF yavuddeyo ne yeetonda yagambye ebyakoleddwa tebabimanyiiko bo ng'amagye Honorable Ssimbwa security wagikolamu ebbanga nga sinagenda wa RCC njagala kumanya ne Munnayuganda ayagala kumanya military police emanyiddwa nnyo mu discipline baalinye batya pick up bbiri ne ziva e Makindye ne ziyita mu kibuga ne zigenda ekkololo ne olwatuuse ne babako ne bakuba ab'amawulire awatali nsonga yonna naye ng'amagye tewali yabasimbudde Makindye tewali yabakomandinze tewali ziizo nga bw'olaba bwetyo
zatuuse 2 njagala olabe bwe bavuddeko ekyaddiridde tugende mu maaso naye wali nga maliriza kali akasembayo abantu mbadde abagoberera ebadde bigenda mu maaso mu nsi mwalaba abeekalakaasi bwe balumba bwe balumba Capitol building mu America security oba intelligence intelligent olutabaalo lwonna lwaggwa ng'omusirikale afudde naye nga tewali muntu wa bulijjo akoze eki afudde be bantu abali intelligent newakubadde yafa omusirikale naye bakola kyonna ekisoboka obutayiwa musaayi gw'abaki gw'abantu nga nzira ku kino tukiina njawulo ne kyembadde njogera naggambye nti okuva 2007 abantu abatandika okuyingira mu bitongole ebikuumaddembe bajja mu bitongole ebikuumaddembe kukuuma kintu bo kye bayita ekyabo tebajja kuweereza bajja lwa mwana waani munnayuganda ekyo si kirumamu mu kuyingiza poliisi intelligence n'amagye ku bifo ebinene kiri ku likodi nti abantu basimbulwa mu madisitulikiti ga Uganda agamu ne batwalibwa mu madisitulikiti ga Uganda amalala batwale kwota yaabwe ne bayingire ate waliwo ne disitulikiti mu Uganda ezitagoberera kwota nga wano ku mpewo nga tulaba babasabyana neffe gye tutalaba bayingiza 205 naye nga ku mpewo yabaddaana kati abantu abo oba bali mu poliisi oba bali mu magye oba bali mu intelligence ebyo ebikolwa byolabaawo ebyo tebimanyibwa buli omu tebimanyibwa buli omu tutwale ekigambo kya CDF ijjukira jjukira oyo nno president yagamba nti brief gye bamuwa mbu abajaasi bo baali bamanyi nti oyo mubbi kati bamukuba bamanyi mubbi naye ayambadde jaketi y'amawulire ne kamera ye yalemala kati atambulira mu kagaali kati jjukira ebyali e Kaseese omukulu omwe yali aduumira amagye by then yali brigadier yali aduumira amagye yavayo n'agamba yali CDF yali Katumba wamala jeno nti nze ebyagenda mu maaso sibikola ki sibimanyi so okumanya ko Peter Rero nti binashambulia okumanya kati ebigenda mu maaso waliwo abamanyi okuduumira ebyo ebigenda mu maaso waliwo abamanyi era abamu tebamanyi okwetonda kwa CDF tukutwala nze sogerera CDF naye ngamba boganti waliwo abamanyi ye yavuddeyo naga nti amagye tegaaki sanction nze sogerera CDF sogerera magye nze nkubuulidde nti ebyo ebimu abamu tebabimanyi kubanga waliwo bannyini kintu ne mu byobufuzi abamu ku ffe ne muganda wange ono ekisinza otuluma be bantu okulowooza nti ekintu kyabwe ne bakola ebikolwa byonna nga bakola ng'ekyaki so mukulu Kaddu Mukasa nga amaliriza ensonga nti ebintu ebigenda mu maaso abantu bakimanye nti abali mu gavumenti beekanze era beekanga bakola kyonna ekisoboka okukkakkanya okutiisatiisa okumalawo oba okunaabulira ddala ekyo ekibaleetera okwekanga bino bwe bakola kikyali kiki kituuza otumazemu amaanyi akuwa buvumu William Byarugaba gwe nga bw'obiraba wewale nyosewo kiki ekitabo olowooza ki ekitabudde abakuumaddembe obwo ndaba mbadde nsirikiridde omutima gwange kati nze gukaaba omusaayi n'okusingira ddala bwe ndaba ejje eriyitibwa UPDF lye neenyumirizangamu nnyo lye nayagalanga ennyo nga lituuse ku kino omugenzi Eriya Kategaye yali namba 2 ffenna tumumanyi wano munyonyi akatabo ke mukasome nga bwe tutera okugamba yes nga bwe tutera okugamba nti history repeats itself ye yagaana n'agamba nti history does not repeat itself, it's only fools that repeat history. Nenjogera egamba nti ebyafaayo byeddamu
Kategaya yakigaana naga ebyafaayo tebyeddamu abasiru be baddamu ebyafaayo. Nze Oluganda sirumanyi bulungi nkiteddemu. Naye mukulamusa kwange kyova olaba nakuleetedde kyagena ne Ruumu. Nze ndi mwenyamivu nnyo mu ggwanga muno n'abakulembeze baffe b'eddiini n'okusingira abange okusingira ddala abange abakristaayo nga nkijje ku jena ne Ruumu mu biseera bya Amin. Jena Ruumu ne banne ng'otaddeko ba Bishop Kivenjere yali Bishop wange tibasirika basalawo ne bawandiikira n'ebbaluwa ne bagiwandiikira Amin nti owabye. Olwaleero nga gavumenti yaffe ewabye abanaddiini bagenda bugenzi mu State House okwebaza bwebaza President. Mpulira ntidde nnyo ebigenda mu maaso simanyi gye tulaga. Naye William, banaddiini bano basonzemu nnyo olumu. Nnyo kubanga mbadde njagala saagala bawolereza nnyo naye kanjogere ku byenda bigenda mu maaso. Banaddiini bulijjo boogera ku bituuti boogera twatuuse n'okuva mu kalulu ne basongebwamu n'olunwe nti okwogera kwabwe kwe kwasudde ekibiina kya NRM mu Buganda. Mu Busoga simanyi eyo kikyagisudde naye bagambye wano mu Buganda. Buli we babadde ensonga ezo bazoogera, Ssaabasumba Rubaga n'ayogera, Ssaabalabirizi n'ayogera, Bishop Luwalya n'ayogera, Bishop Ziwa n'ayogera, bonna n'abalabirizi abalala bonna ne bannaddiini bonna. Naye n'ekyokubiri okwogera kwabwe kwe kuyinza okukyusa bino kuba bw'ogamba nti Ruumu yayogera ku Amin. Bwe yayogera ki ekyabaawo kyaleetera abakuumaddembe okukyusa mu neeyisa? Bwebanga tibaakyusa ekyabakyusa ekyaddirira tewakimanyi. Ekyegezaako okugamba banaddiini mbeesebako nnyo kubanga mu ggwanga muno kumpi be bakulembeze b'okubiri ku gavumenti. Bwe baba bavuddeyo ne boogera gavumenti etera nnyo okubawuliriza. Gavumenti wano ebagamba nti buli omu alime lubimbi. Wabula ekyenjogedde njagala kwawulamu ekereziya. Ebitundu n'okusinda ddala abasosolodooti. Simanyi oba beewa obuvumu oba waliwo abagamba nti mwe muba mwogera. Abasosolodooti kumpi mu ggwanga bo bayambyeko bo bavuddeyo ne boogera bo mbeebaza. Naye nze ng'omukristaayo n'omukusaba kwa jena ne Ruumu n'alabye Archbishop wange nga yebaza Museveni ku bina ebigenda mu maaso nti we bali kuvayo kubyogerako. Naye ekyo nga kitadde wabbali Democratic Republic of Congo wetwogerera kati erina akalembereza k'ebyobufuzi lwa kereziya. Abadde okimanyi? Lwa kereziya. Ekereziya yava in fact bo batuuka n'okwekalakaasa ne bagenda ku nguudo ne beekalakaasa nga former president Kabila ayagala kukyusa constitution nga wano ntafuge empaka. Naye ekyo nga nziramu ekibuuzo kiki ekitabudde abakuumaddembe mu Uganda? Yes, ekitabudde abakuumaddembe ngo obutawukana ne mukwano gwange ono Ssimbwa kutya bafune ekyekango kitabangawo. Naye waliwo ekintu kyenjagala mumanye mu nsi yonna tulina ebyokulwanyisa bingi naye ekyokulwanyisa kikyasinze kuba ekyomutaawaana abantu kye batera okwerabira kwe kusirika. Kwe kusirika nga tuvudde mu kalulu n'ebyaliwo mu kalulu kirabika bakuumaddembe beetegekera ekintu ekibatana bakulaba nga balowooza kibindabinda. Bo balaba ebyagenda mu kalulu byonna n'okuba n'okukola ki bali balowooza nti lazima oluvannyuma lw'akalulu okukalangirira wateekwa okubaho okwekalakaasa. Nze omukulaba okwange abakuumaddembe kwe balinze. Naye abantu William bwe baba kwe balinze ate abantu abuzibwawo kansala Cyrus bagambye be yasanze embuya. Nzija kakati abantu n'okusingira ddala mu Buganda abantu bonna bwe bava mu kalulu ebyavaamu ne babima amaaso ne basirika. Kati abakuumaddembe bagamba nti nudda bano bantu tibasirise waliwo ekyebapanga. Now kino ekiwamba abantu ekito kyalinga abantu ekyemulaba ekigenda mu maaso basala amagezi ku instiringa fear tukiyita kitya mu Luganda okuteekawo okutya mu bantu nti timugeza wakumira ku bunkenke nti timugeza mu myaka gy'enkaaga
Obote yafugira Buganda ku state of emergency. Wano kyekyali badde kigenda mu maaso ne bakitya naye kati bo basazeewo okubafugira mu kutya mu 1980 nga tuvudde mu kalulu kati ndi ku mustard seed mukuba byasajire na wano ebintu kumpi byebimu bye byaliwo ne President Museveni akyogerako ku peji ya 1026 nga twakava mu kalulu mu 8 okuwamba abantu okutokyalinga abantu okubatta ne President Museveni yeke nyina kugamba bwe yatuuka ekireka yasanga road block ne bamujjamu n'omukyala we n'omwana babatuuza ku ttaka ate jjukira mu kiseera ekyo yakyalinamu ebitiibwa nga 2 former presidential candidate nga ye yakyali ne vice chairman wa military commission nga afuga oraba nga yafuga amayi yali vice president bakurutu bamutuuza ku ttaka kigambibwa nti eyali muganda we ne bane be bajja ne babanunula waawo kyenva nkuleetera kire kyakateegaya ebintu bino lazima biba bigenda mu maaso zi TV zi BBS n'endala abakuumaddembe bawaguru tibalabe ekigenda mu maaso okutuuka n'okubakana nti kino si kiwamba bantu wabula bakwata bukwasi bantu. Waliwo vice chairman NRM Western Dr. Chris Baryomunsi ye yagaye nti ebyemugamba ebya kidnap tebiriiwo nti abasajja abamu beekuweese n'abakazi bali eyo muzirogi bali muzirogi mu lulimi olwangu nti balya life bali muzirogi balya life ebyekiwamba bantu ye Dr. Chris Baryomunsi mu kiseera kino minisita nze simanyi ekituuse mu bantu abali mu gavumenti n'okusingira ddala bwe bavaayo okwegerera gavumenti eno eriko simanyi kumpi buli muntu avaayo awemura oyo bali omunsi ogwoyogerako nga gundi ojukira okufa kwa Nebanda Serina Nebanda oyo bali omunsi naye bamukwatako Christmas yagirira 40 nga yara ayagala batwale akanyama ak'omugenzi bagende bakebere bamanye kyali kimuse naliyo ebiseera ebyo be badokita basatu abali gazetted by parliament yali Dr. Chris Baryomunsi Dr. Lyomoki ne Dr. Bitekerezo angamba ababaka mu parliament yali Dr. Bitekerezo Baryomunsi ne Lyomoki nga bakolagana ne Dr. Nvuwa gwe bakozesa agenda kebere yali Dr. Nzivuwa yarakola mulabu nzijukira omusajja oyo nga akaba amaziga nga amaze kusinga omusango nga bali bamukwatidde bwere so kulisi bali omunsi amanye naye bamukwatako ne bamuvuga mpaka kulisi bali omunsi yagamba nti mu bintu byesigenda kusonyiwa President Museveni kyekino kyankoze naye kulune byayogera simanyi now natunulidde mukwano gwange wano ng'ayogera katono nkaba amaziga kasaato nze ekinkabya amaziga engeri gye nawagiramu gavumenti emu n'amaanyi gange gonna naye nga mbawagira nga mmanye byafaayo gavumenti zetwarwanyisa ey'Amini eya Obote nga byonna ebyaliwo mu biseera bya Amini n'Obote enjawulo zero nkabira nnyo ejje lino kubanga titufunanga kojje mu ggwanga lino erinamu abaana abasomye nga lino simanyi lwaki babakozesa ebintu ebifaanagana ku bwebiti ne bakkiriza simanyi onakireeseeko onakireeta ku Saturday okukwata abaana abantu nga bokutunda ekimu bo kati kyembagamba bo bagamba nti ekintu kyaffe kigenda turwanira ekintu kyaffe ekyo kintu kyamutawaana nzijukira mu biseera bya Obote twasooka kubeerako ne baasi yayitibwanga Mpawatarikaaba naye oluvannyuma twafunako emotoka eziwamba abantu eziringa drone zino bazitanga zigolfs golf era yazikulembera bamuyitanga Chandiriya
president yavuddeyo n'okola ekitongole ekimu eyekyayita okukwata abantu CMI n'ekintu kiwamba abantu buli muntu yenna akiraba luliba olwo CMI agikulembera kati alinyonyola 45 nga gavumenti ene tekyaliwo then ku kyakasatu ekyayogera ekyokupangirira abantu kubateekako emisango egye lino lyonoonese nirituuka n'obutabeeramu yadde kati ekintu kiyitibwa kooti maasho kyekyo omutawaana ekyo bakoze kati kifuuse akatego okwokukwatiramu abavuganya gavumenti muleke kwewuunya nti lwaki babakuba ebifaananyi bagamba nga babapangirira Bobi Wine nga bamukwatidde Arua bamuteekako ki